Yobu ntumu Uganda basanyu foromu kulembeze we gwanga Yoweri Kaguta Tibu Haburu wa Museveni okukiriza nti basirikale be bulijjobe babadde banyigiriza n'okweta bambikola ebityobole eddembe ly'obuntu okwetooloola eggwanga lyonna. Bano kaakano baagala President Museveni akozesa omukono ogw'ekyuma ku basajja be ensi ekakasa ebyeyayogedde. President Museveni mu kwogera ku eri eggwanga mu kiro ekikeesezza olwaleero ategeezezza nti kiba kya bwewussa ow'ebyokwerinda okutulugunya oluusi n'okutta ateeberezebwa okuzza emisango ng'amukaka okumuggyamu obujulizi era yagambye nti kano kabonero akooleka engajaba eziri mu bitongole by'ebyokwerinda. But for us, we have good prisons. We have put you in prison and lock you up with a padlock. The buildings have got cemented walls. You have nowhere to pass. So there's no panic. There's no reason why we should beat you. No. You stay here until we sort out. The traditional sites we are using beating because of their low level of technology, which is not our case. So therefore, these mistakes are caused by either indiscipline or not enough briefing or not enough sensitization or laziness by the investigators who do not investigate enough so that you get the facts and you convict this criminal. Dr. Livingstone Sewanyana Senkulu w'ekitongole ekya Foundation for Human Rights Initiative akiriziganyiza ne President Museveni nti ab'ebyokwerinda batulugunya bannansi okukamala okusibira abantu mu budduukulu essaawa ezisukka 48 nga tebannatwalibwa mu kkooti n'asaba nti abatulugunyiziddwa bonna gavumenti ebaliyirire olw'etandika essuula empya. President bw'aba yakoze ekyo tetukyaniriza naye tumukowoola ne gavumenti okulaba nti takoma bukomi kulagira naye ebiragiro ebyo bitekebwe mu nkola. Abo bonna bonna ababadde benyigira mu kunyigiriza n'okutulugunya n'okutta bannayuganda bateekwa okukolebwako ng'amateeka we galagira, ate era n'abo abanyigiriziddwa okulaba nti baliyirirwa. Noolwekyo banaaba akoze ekyo anaabakuddewo kyatta empya mu ngeri bannayuganda gye bayisibwamu abakuumaddembe. Crispy Kaheru, omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu mu ggwanga, ategeezezza CBS nti President bw'aba yayogedde yabadde abitegeeza y'essaawa akangavvula ab'ebyokwerinda bonna abalabiddwako mu lwatu nga batulugunya n'abamu okutta abantu ne baleka ab'enganda zaabwe mu maziga agatoogerekeka. Kaheru alabudde nti okuggyako ng'ekyo kikoleddwa, ebigambo President byayogedde mu kiro ekikeesezza leero byakomyawo. Kizaamu essuubi nti President avuddeyo okuvumirira ebikolwa bino n'abo ababyenyigiramu. Kirungi nti President akimanyi nti wewaawo singa ebikolwa bino byeyongera, gavumenti abantu bayinza okugiggyamu obwesige n'obuvumu. Kansuubire nti abo bonna abatuusiddwako ebisago nga biva mu kutulugunyizibwa oba okunyigirizibwa bajja kufuna obwenkanya mangu ddala kisobole okukendeeza ku bulumi bwe balina ku mitima gyabwe. Emmanuel Ssempala Kigozi Ssajja Lya Beene, omu ku bannabyabufuzi abaali balozezza ku bukambwe bw'ebitongole eby'ebyokwerinda mu Paalamenti y'ekkumi, agambye nti okutulugunya bannansi kitaataanye nnyo ekifaananyi ky'eggwanga lino mu nsi yonna, kwe kusaba President Museveni okubaako ne kyakola ekisinga ku bigambo bye yayogedde. President Museveni bw'aba amanyi nti abakuumaddembe be abakola ebikolobero ku bantu bakikola mu bukyamu era nga bamenya amateeka, okwogera obwogezi ku radio ne ku television tekijja kuyamba. Akozesa amateeka ge constitution geyamukwasa okukulembera eggwanga lino, abakwate, ababonereze, basibwe, bafune ebibonerezo ebibasaanidde, abalala bajja kuyigirako. Naye okwogera obwogezi tekijja kuyamba. Obwakabaka bwa Buganda bugumiza abantu ba Ssaabasajja Kabaka abali emitala w'amayanja nti ensonga z'ettaka lya mayiro ezigulumbya abantu emitwe zikwatiddwa na bwegendereza era zaakuggwa nga Buganda y'empanguzi. Bwe yabadde ayogerako eri abantu ba Kabaka abali mu Bungereza ne Ireland ng'asinziira ku mutimbagano ogwa Zoom mu nsisinkano eyatumiddwa ekigango, munnamateeka Twaha Mukasa okuva mu kitongole ky'Obwakabaka eky'ebyamateeka ekiyitibwa Buganda Royal Law Chambers yakikaatiriza nti ettaka lya mayiro si lye livaako emirerembe. Yagambye nti ekizibu kaakano ekitawaanya abantu ku nsonga z'ettaka kiri ku abo abatagoberera era abatategeera bulungi ebiri mu ndagaano y'19. Tubalabe ekibuga eyo bagobako abantu, tubalabe era kubanga ebyapa bya freehold gye basinga bikola
atenge byapa bya freehold yebyo nabya ate biva mu mayira akenda ezino kube eza Buganda mwe babijja kakati tulina okukiriziganya era naffe ne tugamba ne tweyunga ku bantu abo abalwanirira nti ettaka lya mayiro tebirina buzibu obuzibu buli ku bantu sekinnoomu ajja n'agamba nti ha nze linguze abo nja bakolako ate sijja bawa wadde n'ekikumi gavumenti yennyini nnyini yezeekyusa ettaka lino mwe tutambulira kati kyandibadde kirungi nti omuntu w'obanga okaayana ku nsonga z'ettaka olina okutegeera genesis ettaka lize litya okubeera nga bwe liri obudde buno. Munnamateeka Twaha Mukasa yalumiriza ab'ebyokwerinda okwekobaananga n'abantu abali mu bizinesi y'okutunda ettaka nti bakozesa omukisa ogw'abasenza abatalina bwogerero ne babasindiikiriza ng'ebyonziira. Ensonga endala ereereesa obuzibu ku ttaka lya mayiro y'ensonga y'aba property masters ne ba property agents be baleese obuzibu nti bayingidde mu ttaka ng'ettaka liriko abasenze ne baligula ne batandika n'odditunda ng'ate ne nannyini ttaka tebamusasudde. Ne babeera nga balina enkaayana wakati w'abaguzizza n'abasenze ne baba nga ensonga tebazimalirizza. Kakati eyo nayo nsonga nkulu nnyo erina okutunuulirwa. Ba property agents bano be bamu ku baleese obuzibu mu ttaka. Minisita Mbezo wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka avunaanyizibwa ku kulambula kwa Kabaka n'ensonga z'abantu ba Kabaka ebweru wa Buganda Oweekitiibwa Joseph Kawuki yasabye abantu ba Kabaka okugoberera amateeka agafuga ettaka lya mayiro obutakosebwa mateeka. Oyinza okuba n'ekyapa ekya mayiro oba ekya freehold, oyinza okuba ng'olina ekyapa ekya liizi oba kasente ekyapa ekyo ddala okirina kiri mu mannya go. Naye kirabe, oyinza okuba nga tugambe nga olina obwannannyini tolinaawo kyapa ng'oli ku kibanja. Weka kasente omwaka tetukuyitako atusasudde busuulu kubanga mu mateeka agaliwo kati e Uganda singa omuntu omala emyaka esatu nga tusasudde busuulu mannyini ttaka aba wa ddembe okubeera ng'ekibanja ekyo akitwala. Awo nno mbasaba ensonga eyo mugitwale. Ekyokubiri era mbasaala lina ettaka kuno obwaffe mulabe nti mulissaako enkulaakulana erabika era esoboka wadde nga muli eyo ekyokulabirako oyinza okusimbako ekibira ky'emiti ekibeerawo ng'akabonero akakuuma ettaka eryo kwelatandika okutema emiti omuntu abuuza aliwo nti lwaki batema emiti mu kibira kya gundi osobola okusimbako emmwanyi kubanga nazo za buwangaazi. Omubaka wa Ssaabasajja e Bungereza ne Ireland Oweekitiibwa Ronald Lutaaya yategeezezza nti abamu ku bantu ba Beene ebweru wa Uganda babadde bayonta ddala ku nsonga z'emisomo egikwata ku ttaka lya mayiro. Ekigambo kino bwe mulimu gwakyo kusomesa tukikola oba tukikoze okunyweza okutegeera wamu n'obugunjufu naye ate era okusobozesa okusalawo ffe kye tugenda okukola nga tusalawo nga tulina obumanyi ate era kye tuba tusazeewo nga Bayibuli w'egamba ne bwe tufiirwa tetukyuka kyekyo kyekyo. N'olwekyo tuli ba mukisa okubeera n'abantu be tulina abagenda okutuyamba okutubangula mu nsonga eno ekwata ku ttaka lye mayiro. Ministry y'ebyobulamu ekyalemeddwa okunnyonnyola ku muwendo ogw'abazuulibwa mu COVID-19 ogutakwatagana okusinziira ku bibalo ministry byafulumizza olunaku lw'eggulo. Alipoota eyafulumiziddwa eggulo yalaze nti abantu 196,678 be baakazuulwamu COVID-19 nga kuno kwe kuli n'abantu 522 abaasibuddwa okuva mu malwaliro ag'enjawulo wabula nga olwo kaakano omuwendo ogw'abawonye ekirwadde kino guba gutuuse ku bantu 194,561. Omuwendo guno bw'ogugattako abantu 12,683 abaakafa ekirwadde kino n'ogattako n'abalala 56 abakyali ku bitanda mu malwaliro gukola omugatte gw'abantu 98,452 kyokka ngayo minisitule y'ebyobulamu ebala abantu 196,678. Ebibalo bino biraga enjawulo y'abantu 10,774 minisitule y'ebyobulamu yeerabidde mu biwandiiko byayo. Emmanuel Ainebyono omwogezi wa minisitule y'ebyobulamu obunafu buno abutadde ku bantu abavunaanyizibwa ku kuweereza ebibalo ebyo ababisindika ekikeerezi. Kwateekako obujanjabi obugwerebwa ewaka oba home based care. So oluusi data capturing process tuweereza omuwale ng'akuba mu bitundu ebitalimu nnona bimu olwawo so tewaki mulimu ako ka slighter discrepancy
ate omanyi nti twabera nabo ba truck drivers nabo abarusi babera nga abafuna obujanjabi wano bate abamune bagenda nga gatetuna bafuna icyo cyo cyaleta ko buzubu nga twakatandika okuresponding a covid eno naye buri kimu kijya kubera nga cyo reporting bwa ate itufana ni ekiriwo kye kituufu nga kitulaga okulwanyisa COVID. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka okuwa ebiragiro ebiyinza okuvaako okutulugunya abantu nga munnamateeka Jeremiah Keyamwanji bw'annyonnyola. Okusinziira ku tteeka erikugira okutulugunya ery'omwaka gw'2012 omuntu yenna abeera nga mukama w'omuntu gamba nga mubitongole bikuuma ddembe avunaanyizibwa ku lw'ebikolwa by'abantu abamuli wansi eby'okutulugunya bw'abanga yabimanyako naye n'atabaako kyakolawo oba nga yawa ekiragiro ekitategeerwa bulungi ne kivaamu okutulugunya abantu oba nga bwe yawulira nti abantu abali wansi we baatulugunya omuntu naye n'atagezaako okubuuliriza bakugezaako kumanya wakyakolebwa tekyakolebwa. Wabaluseewo okusika omuguwa ogw'amaanyi wakati w'omubaka wa gavumenti mu disitulikiti Bukomansimbi Theopis Tarulese Nkungu n'abakulembeze b'ebibinja by'abantu ebya special interest groups mu disitulikiti eyo ng'enta bw'eva ku ssente ez'okulwanyisa COVID-19 zibalumiriza nti RDC yazeezibika. Gavumenti yawa disitulikiti zonna ensimbi nga ofiisi za RDC yaziwa omutemwa ogw'okuyambako mu kutuuza enkiiko ez'okulwanyisa obulwadde buno era gavumenti newa abakulira ebyobulamu mu disitulikiti omutemwa ogwabwe nabo bongera amaanyi mu byobulamu. Wabula abakulembeze b'abavubuka mu disitulikiti y'e Bukomansimbi nga wamu n'abakulembeze b'abakyala ababaliko obulemu mu disitulikiti ne ofiisi y'ekibiina ky'NRM mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bonna balumiriza RDC Theopis Tarulese Nkungu nti omutemwa ogwabwe ogw'emitwalo 9 buli ofiisi RDC yazeezibika tebaafuna yadde ennusu. Suuna Samuel Ssentebe w'abavubuka y'e Bukomansimbi ku lwabanne ategeezezza nti baafuna obukakafu nti omutemwa ogwabwe gwayisibwa mu ofiisi ya RDC oyo naye baakanya kumwekubako nga teyeenyeenya. Emitwalo egy'ekyenda bw'onoonyereza nti mu buli disitulikiti ssente ezo zaafunise ba RDC batuzitire n'abo abateekeddwako ku surveillance team kubanga w'abavubuka w'abakyala baliko obulemu ne chairman w'NRM bateekeddwako ku surveillance team. Kakati ekyenda kyenda ekyo zikola obukadde 36,000 ez'okutambulanga okusomesa abantu okuleeta alipoota mu task force naffe nga Bukomansimbi tetwazifune. Kitegeeza nti sente ezo zibadde zeetaagibwa okuba nga twongera okukola emirimu kubanga egyo ekyenda ojja kwesanga nti zaali zaakozesebwa ddaffe abantu atambulanga otambulako mu bantu n'obategeeza kyokka piki ebeera erina okunywa amafuta naye ate bwe zaali zaakabanyiziddwa mu ngeri gyendabanga si ya mbulambulugu. Wabula CBS wetuukiridde RDC Theopis Tarulese Nkungu bino byonna abisambaze n'agamba nti mpalana za mirimu ng'agamba nti byonna biva ku butakwatagana bw'ayina ne ssentebe w'ekibiina ky'NRM Bukomansimbi era nti yamulima empindi ku mabega. RDC ajuliza bakama ab'e Kampala nti be bamanyi ensaasaanya entuufu ey'ensimbi ze bamuweereza mu kulwanyisa COVID. Chairman dia bawa dia, mungkin dia nanti masuk, nanti dia menjadi ramai. Bagaimana tu makulah sih nak chairman korang? Siapa yang bawa dia dah coba untuk ni? Walau ni, najis awan dia perlu tinggal di sini. Siapa yang caya hingga ini kita? For many issues. Amaulida gavi amizanyo, mumaulida gafaga coba safama. Klabu ya Mbarara City yekuchangila muliji ya binyuera ya Uganda Premier League rangiri deke Fachisala nti yemotende somujo wa klabu eno kutandika ne season ija. Kefachisala wele duenda kanu ya miezi 18 nga atende ka Mbarara City nga zimbigiribia Livingstone Mbabazi ya sula umulimu kuna omwezo kuwede. Chisala kumulimu kuna agenda kumiyuki wangabo payasi nga ate omutende suwaba kwa sivagoro yebale Davidi. Kefa Chisala mu kiseera kino tabadde na mulimu gonna oluvannyuma lw'okugobwa ku klabu ya UPDF gyeyayambye okumalira mu kifo ekyomunaana sizoni ewedde n'obubonero 37. Mbarara City gyagenzeemu yamalidde mu kifo kya 7 mu sizoni ewedde. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekyafufa kyakakasa dda nti liigi ya binywere ya sizoni ejja yaakutandika nga 15 omwezi ogw'ekkumi. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Abooludde oluvuganya gavumenti ya Zambia batandise okusagambiza ebiva mu kubala obululu biraga nti Nagagga Hakainde Hichilema aleebya Pulezidenti Edgar Lungu.
Zambia ina masaza 15 wabula ku masaza 3 agakalangirira omwadi venti hakainde ichirema akulembede n'obululu emitwala 49 songa president Edgar Lungu ayinobululu emitwala 2 Sebina gina hakainde ichirema kulune ngaba ajirumiza manyo ensonda mu masaza malala ziragati nayo bwagizi bwe yongedde nyumba nansi. President Edgar Lungu bwawuli Debina alinye mu kyoto era atandikiddewo kokolo okutaka chika ak'ebyokulonda nga awakanye engeri y'okulonda kuno gikwategekeddwamu nga agamba nti kwalimu ebirumira bingi era agamba nti si mwetegefu kukanya n'ebinaavaayo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mbufunze. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu mu Uganda basanyufu olw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburu wa Museveni okukkiriza nti abasirikale be bulijjo bwe babadde batulugunya abantu n'okwetaba mu bikolwa byonna ebityoboola eddembe ly'obuntu. Obwakabaka bwa Buganda bugumizza abantu ba Ssaabasajja Kabaka emitala w'amayanja nti ensonga z'ettaka lya mayiro ezigulumbya abantu emitwe zikwatiddwa na bwegendereza era nti zaakuggwanga Buganda y'empanguzi. Ministry y'ebyobulamu ekyalemeddwa okunnyonnyola ku muwendo ogw'abazuulibwa mu COVID-19 ogutakwatagana okusinziira ku bibala ebifulumiziddwa ministry y'ebyobulamu. Ab'oludda oluvuganya gavumenti ya Zambia batandise okusagambiza ebiva mu kubala olulu biraga nti Nagagga Hakainde Hichilema alebya President Edgar Lungu. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM eyobujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuterega.